nabyo bitweraliikiriza nnyo. Tusaba obuyinza bakole kyonna ekisoboka okulaba nti embeera edda mu nteeko, abantu baffe balemeku okukaaba buli kiseera. Tusaba Allah abagumye mu buyinike n'omugenzi amusaasire byamusobako. Nassanga omukono Ronald Muwenda Mutebi II Kabaka. Kulugwe wekitiwa mbuku kawucha kumuga jido ugenzi chirumira amoge de kongo msaja ateri antamo mluwa nisiwe dembe kaingo ate ngawa nido wengkanya nubwe rufu yate tukubira omulani government okubawa kwenye hivikoli kwe visenga kubigambo yondi mingi wabawe kukweti